bapasita abamu ngabo bakoze kyamaanyi okutabangula obufumbo mu maka obwatabanguka edda ne bwe wayitawo omunya gweyongera okwetabangula eko omusajja asobola osinzira awo n'abuuza ndikatekati eminyo girundira muno nga nawe tomanje guvute namugamba gwa pasi kakati ebintu ebyo biri bibiri amaka agatalina ddeeni gaba mabi tegaba na musingi mulungi eri abaana baabwe n'ekintu kyonna bwe kisukka kifuuka kibi sirowooza nti omulokole kitegeeza butakola sisuubira nti omuntu bw'afuuka omulokole ate alina butafumbirwa siwulirangayo na pasita abuulira njiri bwetyo kubanga nze nyina omusumba wange gyensabireyo tangambangako nti jangu osulenga wano osiibe wano obeere wano nyina abasumba abalala bendaba benjagala nga pasita Bugembe waliwo n'omusajja ono asaaga ennyo pasita Bugingo nze ndabeera baba n'obudde obw'okubuulira abantu nolaba ngaera kyaki eyabuse nga tewali muntu naati n'omu sinnawulirayo agamba nti omuntu bw'atasiiba wano bw'atasula wano katonda aba tamutegedde buki naye abantu ba wano tulina akajanja n'olugezigezi biki teri gwe baazaala na yesu kristo n'abaafuna omukisa ogumulabako batamutte abaafuna kyansi etunula ku yesu tebaamubandaaza baamuttirawo kati fe abataamulaba bawulira ekiwulire ate twafuuka bannyina ba yesu oba tuyinza n'okuba nga tusingane ku bannyina ekiba kibonyabonya omukazi oyo kajanja na lugezigezi kwefuula bwemanyi bantu basinga balina endowooza nti nze bwendaga nti nsaba nnyo mukama ensi yonna ejja tutegeera nti nze ndi muntu mulungi nnyo so nga ate ne ku sayidi endala nyina abantu bangi bendabyeko ng'alaga nze nyina omukazi gwe mmanyi alaga nti asaba nnyo n'agamba nze leero nasiibye n'okusiiba naye ng'alina omutima omubi buli kikolwa kyonna ekya konesitaani kiri kuye naye nga yeerimbise mu kifaananyi kyani kyakatonda kikyengezaako tegeeza nti omuntu okusula mu kyaki n'okusiibayo n'okuba nga towabbaawo kitiibwa tekikufuula mutuukirivu singa omutima gwo guba si mulongoofu sooka olongoose omutima gwo n'ebikolwa byo awo olyoke okakasa eddiini gy'osaba n'abantu abalala ngu oleme kutulaga kikolwa kya ddiini nnyo nga ategga omuntu tolinaamu yadde oludiini oluki olubi basajja bakompuleyininga abakyala abo babanne gye balaganze bwe ndowooza abamu si bonna naye nga yeekwasa kyaki kuba ekigambo ekyo kya kitiibwa n'omusajja naayombera kyaki naye ayinza okuba nga asuse naye waliwo ekisukka nekikola ki nekiyitirira n'anoonya omugaso gwe ng'omusajja ng'alaba osaana kubeerera ddala ku kyaki kuba ate yo gitya ogiwa n'ekitiibwa naye ate ye tokimukola ki tokimuwa naye ng'ate singa wali oyagala kubeera mu kyaki kusiibayo na kusulayo tewandifumbiddwa kyogamba bamaddeni amalala tebasaba naye omusajja kuwera essimu n'agamba naalongo nze nyina mukyala wange naye obudde bwonna bonna abeera agenda kuki ku kyaki n'obudde obufumba emmere abaana bakabumulla kuba agenda kuki ku kyaki n'atakomaoko n'agamba ne bamala bakugamba okubaako n'ekiweewayo kyowa mu kyaki n'otakikola ng'omusumba agamba abo basitaani ate nze endowooza omusumba si yaba agambye omukazi ono yaba akuliyeetingawo embeera kubanga ayiiya bw'atwala ku musajja ono sente zimumalako mukitegeere agamba katakyali mukkiriza oyo yayingiddemu embeera za sitaani teyampadde sente za kino teyampadde sente za kino nesooka osirikiire gwozisaba yaazirina kubanga njala otunulira abantu babeera mu kyaki ng'asaba nnyo nga mugonvu nnyo nga yeefuula muweereza nnyo naye ng'ali mu mbeera mbi nnyo olowooza lwaki mukama tanayanukula saalazo kuba omutima gw'omubi omutima gw'omukyafu si mulongoofu gulinga ogwonaayeefuulanga mukwano gwange bw'amala n'ansalaganyako ebigambo naye ng'akulaga musabe nnyo n'okusiba yasiibye kati njagala muleke ekikwata ekyo mukole ekituufu kyemunakola kyo abakyala abafumbo bano bandikomyewa n'ekkanisa bandisabidde mu budde obutuufu obumanyiddwa nti abantu balina okusabira
Bobo kede mchachi. Kira yosa bomalei sawe stasu katano. Kome wote kikiraba na wole mbao. Mishitajete. Bobo sasa huku sabayaka ungezi. Soko ufumbile familia yokende kuchachi. Niko manjima kwa sasa jichitegeza mkwa mkasajja. Sawa musangu uva mchachi. Sawa mkaga anti mba kusaba. Ate chitalicha unakulu. Mwagwechido. Hei. Siri unakulu munti lo ya chukoze ni hebo lirunaku. Umuntu ya atuka na atende mwailwa. Nukulo uleze mtu yutalibu chi. Yutalibu ilonji. Haina kusaba nyoka tonda mumu koya. Mumu sime koru ulumu. Umuntu wa sima mkama taruwa wenye ugali kwecho. Kubaku wado ulamu mpaka uhori. Echuchujo mbaga chitandikiru wako. Nemu mumu sawa kubaku kumacha mpaka kumacha. Natuka na gaba nangyo kuonsabye nyo na olimba tenga nebyo nsaba. Olingo gamba. Simurungi. Olingo gamba kusima katonda batu alebi webwayo mchache. Neto chitope ila kwecho. Atene nebi webwayo tutuwala kumala uze nyanyina kumkwano kwa ngeye kawezana. Na akula business negwa neguwa unga bukana kwa yunga. Baina chiba itechimwe cheko. Negwa nesani dauda. Cho gamba mkama akulagi ilo kuwayo bulicho ino sigalenga tuwene chako. Chegame ndi abantu abamu ebintu obamalo bakikisimanya kanyo chayo tugambe nti ekkanisa zino bichi bibandi badde bakoma abakyala abo n'abafumbo abo kubanga kimanyi bulungi complain nyingi obufumbo bwononese obw'ekkanisa ekiwulikiko obubi mukuwulikiko obubi omusajja akugamba mukyala wange buli kusanda gena mchaji. Kisarichi. Uruo kuna. Nava overnight. Uruo kutano echiro. Niva teka teka service ya sande. Kumacha kusande. Na imba. Nava yu msanfu kwa chiro. Ngova teka teka. Evi kuru evi. Evi mchalo mfumba ina kuma wa. Nga, ali mbele. Zendoza, omuloko lono ya ndifanya muloko ule mbele. Bwone baba batesi tesi. Nibabe danga bateka teka. Zendoza ya ngebo ya ndingami. Na hivu utafune muloko ule mbele. Chii nzo kakabu. Anteli mkabu sajia italabu hati yunganzu ambisi. Enalabu wako. Mkitegeku. Kubanga ukusaba kirungi omuntu genda osabe omanye nti nakedde ku chachi ne nkoba ne ate waliwo abakazi abasajja bagamba ngo omukazi asaba buli lunaku nga asaba buli luki buli lunaku nze badde nno ndowooza bandese okuvumaganya ekitiibwa kya chachi omuntu asobola okubanga alina byayisaawo nagamba ngenda wa maama ngenda wa Nalongo kitegedde paka omusajja atuka nalaba naye omukazi ono agende nga wa Nalongo buli kawungeezi kyavajje wanalongo tukola kino ngane nalongo tuwamugamba ko tutojja nti mbeera sijja wuwo ntegedde kati kyava omusajja ako ajja nakuza nalongo mukyala nga ngamba abeera jjeemu omugamba simulabangako kubanga nze nze simanyi kulimu kyava omukazi agamba nalongo yasamaka agange naye lwaki wabadde olimba tewaŋŋambyeko nti bange wakubuuza mugambe mbaddeko wa oteeketeeka okulimba ku obulungi naye ng'omaze atera nze la kubeera simanyi abanyinza okikola ekyo. Kubanga nze omuntu bwambuuza muddamu ekintu ekituufu simanyi kulimba ne bwe nnimba eddakiika kkumi. Ate nze kennyini njogera amazima nga tewali nankase. Kubanga oboolyawo nga nkuwulidde gye twabadde watuufu. Anagenda okulaba nga sijja kwerengana ka njogere mazima anyiga akola ekintu. Abantu bayinza kunjagala bonna. Nange nyine kiyinza kuno okunneeraliikiriza era nze bwe ntuuka ewantu ne mbulawo omuntu gwenyiizisa kyekisabo kubanga bw'otafuna mulabe o yenna tomanye kiri ky'okoze mu buddo obwo mu ebyo bingi byayogera kiyinza okuyamba okutunula muno baako ky'otereeza olwoosa oba tokikola ki tokimanyi kuba abantu abatwagala balwawo tojajinga olwawo okulaba ensobi z'oba okoze ki z'oba okoze nenze ndowooza omukyala omufumbo yandisabye engezi essaawa ezisaanidde. Nalema kubanga bulina kwawoza ngenda mu chachi ngenda mu chachi. Yafuna obudde nkyayireko musumba mubi.